Aha. So nganda munange zeezo. Naye baba simanyi kuba omwana ddala alitereera. Naye shube shube kuba nebuunya nekirala watera okungamba ebintu naye tewambuye wamufuna otya, kuba omuntu waba akola ebyo ebintu ebityo ddala ddala sikiwa nti yakuzibwa mu mbeera ennungi. Nga sinakubuulira nti namufuna ntya. Just ekintu ekiwaliwo ekintu ekinnewuunyisa ku bakyala, abakyala bakusobera. Omukazi abeera eyo n'asaba nnyo Katonda ng'ayagala omusajja amwagala. Kituufu. Omusajja alabika obulungi, omusajja alina kye yeekoledde, omusajja alina buli kimu, omusajja n'amulabirira. Kati ate abamu bakwewuunyisa bw'afuna omusajja amuwa ebyo byonna, amulabirire, amwagala, amukolera buli ky'ayagala, ate amuyisa bw'atyo. Oba okitegeera? Kati ate ebyensi bizibu. Ate wali eyo omukazi ng'alina omusajja amwagala nnyo, ng'omukazi akolera buli kimu omusajja, ate ng'omusajja tamuliiko. Okitegeera? Kwegamba buli omu kyayagala. Kwegamba tulinga bali mu katabanguko. Naye engeri gye nafunamu Shube nali nganya ogikugamba olw'ensonga wandigambye nti oba namufuna mu bukyamu, kyavudde ampisa bw'atyo. Wali ofiisi yaffe ku mulimu awo, waliwo ekizimbe, wali restaurant wetera okulya emmere. Kati omuwala oyo, restaurant eyo erabika bulungi, y'amaanyi. Omuwala oyo yali akola mu restaurant eyo ng'aweereza mmere. She's a waitress, she was a waitress. Nagenda wenfunda eziwera naye nga ndaba kiwala kirabika buki? Kirabika bulungi. Ng'ekiwala kirabika bulungi, ng'ate nange ndi ewaka kimu nkitaddewo, naye sina muki, mukyala, sina muntu. Ne ŋŋamba omuntu ono, lwaki tutandika olugendo luno ffenna? Munnange nga mugamba bigambo byange ng'abiwuliriza, bw'awulira ebigambo ng'abitegeera. Ng'era abikkiriza. Twatandikira awo, kitegeera. Kakati ate waliwo era embeera gye saakugamba. Omukyala omukazi wange oyo Shuba omulaba, okimanyi nti musasula buli mwezi, ng'ovudde buyogamba nti, "Ah, mukazi we olina okumuwa." Musasula buli mwezi for what? Oba onompita musiru. No, as in, obanga agula obuguzi omukazi. Engeri gye namutandikamu mu kwekwana, bwe tufukamu ab'omukwano abo, ne mubuuza nti ku restaurant wano bakuwa sente mmeka buli lunaku? Nangamba bansasula mwezi, ng'omwezi wamu 450,000. Okitegeera? Ne mugamba nti nze nja kuwakamu kitundu buli mwezi. Ne mugamba nja kuwakamu kitundu buli mwezi, ne tukkiriziganya. Era ssebo, buli mwezi muwa sente ze, ezo zo za njawulo. Naye n'azikwata nga namusanyufu nti Musanyufu, kuba nazimusuubiza. Then n'ebisigadde ebyongo by'omwami byakolera Kati mukyala. Kati omuwa sente, ate n'omwana buli kimu kirina obbeera ewaka. Of course, twakikkanya mu ndagaano yaffe nga tugenda okwagalana. Nawe ng'oli musanyufu olw'ekyo. Nkole ki? Bwe nkivaako mba mmenya endagaano. Naye just ekinconfuse nga kiri kimu, lwaki omukazi ono bwenkolera buli kimu bwe kityo tanjagala? Lwaki ate tavaawo? Nemumukamugamu bukanzi nti tukite, tavaawo lwaki? So kyenjagala ennyo okunoonyereza. Nze kyensooka okunenyamu omukazi oyo, ebyo byogamba simanyi omusasula buli mwezi, osasula waki ng'ali waka, ali anywa, ayambala, yeebaka, talina kyakwatako nga ye? Kati oba omusasula zaaki? Kyakubiri, kiki ekyo kyogula kyomusasulira kyaba akola? Koze mu mbozi gyonyumiriza ogambye n'emmere mugigula mu restaurant. Kati kiki oba omusasulira okukola? Aba akoze ekiki kyomusasulira? Kyemba njagala omumanye. Atuula waka kwambala, kusiiga njala, kusiba nviiri. Omanyi Katonda yateekateeka buli kintu. So nange Mungu Mukama Katonda ayinza obba wantadde, naye kyemmanyire Katonda eyanteekawo awo ajja kunzigyawo. Awo waayo Ajja kyamu. kunzigyawo. Awo waayo kyamu naye. Muno olinamu ku juice? I think so. Mwa Okitegere muganda wange, Katonda eyanteekawo ajja kukola ki? Ajja kunzigyawo. Juice amulabye naye akutte nnyo, alina ice. Bataddeko fridge. Yeah. Naye kakati mbadde wano nga ndowooza. Okimanyi omukazi olinga agula omugule? Ninga agula omugule. Yes, as if, sorry to say, naye olinga agula malaaya nti osasula okubeera n'omuntu. Kati ate waliwo nekyesikugambye, mbadde ntidde okigamba nga kiswazaamu. Okimanyi mukyala wange oyo naye tuba twagadde okubeera mu nsonga z'omukwano, era mala kubaako kyemuwaayo. Bwe mba kuwowe waka nakomyewo nga sirina bulungi kasente, nga tekalimu mu mpale, nga tekawera, wakiri mugulirayo ecupa za bbiya bbiri n'asooka azinywa. No. Nendyoka nkwata ku kya Mikayiri. Mu bufunze oli mu kugula, like olinga agula, sorry to say, naye olinga agula malaaya. Ate nga mugulira mu nju yange. Madaala gaba olowooza okubakyalira kyosooka okweraliikirira madaala. Abeeno, abeeno balazeewo. Hello. Munange bale kujja kundabako. I'm so happy. Mwana gwe, it has been a long time. Kale tujja kuddamu. Kansooke mbeeko bye mmaliriza wano. Kale girlfriend. Towerabira kunsindikira bufaananyi bw'onkubye. Kale mukazi. Oh my God. Owaye tondabye? Eh, Mama Jane. Nkulabye. Muwala, bakujjukiza bujjukiza okusanyukira abagenyi. Eh? Ye abaffe bwe mubeera mu nju temwambala? Mama Jane. Oba nkugambe ki kati? Anyways, mutabani wobuzi olaba taliwo. Abadde atambudde. Taliiwo, tewali bantu awaka? Kuba baba taliiwo bensanzeewo mbalaba, ndowooza n'atusanga. Mama oyagadde kuyomba buyombi. Nze nga nyomba naawe omwana enjenya? Nze mbadde ngenda kukubuuza. Gwasoose okugamba mbu no muwala. Sibitegedde leero, ndowooza ozze toli mu mood zange. Aa, okubeera mu mood oba obutabeeramu, oli ku ssimu maama mwogera ne mwajjirwa zino essimu ezoogera, mwogera oba naba ebulaayi. Oyinza okwogera olunaku lulamba ng'oli okwo oyogera n'ebitabakwatako. Kweganze mbeera awo ntunule ninde wonaaviira ku ssimu onzijjukire ng'amawolu. Mukwano wangi maama, wano ndi muntu mukulu nnyo bwe mbadde ndowooza. Omwo mwonyoolera emimwa egyo egijjudde amasavu. Eh? Wano ndi muntu mukulu nnyo, mbeera maama w'abalo, kitegeeza sinambeera wabula ndi maama w'abalo, kitegeeza naawe mba nkuzaala. Sisuubira nti osobola okujja ng'oli ku ssimu, oli kuli osimba amannyo olinga embwa ejja egundi mu ssubi, oli kuli osimba amannyo olinga atandabye, n'olyoka obeera ku ssimu n'obeera okwo n'obeera okwo nenninda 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 oyogere ombuuze nga tonyega. Kyatandika ddi? Kyatandikira ku roundabout yaawa? Gwe lindako. Omwana owange singa saakeera ku makya kumunaaza kayayaana nabbugira nga, nga namunaaza kalitunsi nga zino embwa ze mubeerako, wandimufunye? Gwafaanana bwotyo wuuyo toyambala ogunda bugunzi, wandibadde ojja ku mwana wange nga talina ssente kubanga ze munoonya. Ddala bwe kizoola amaaso. Saagala kuyomba nga tonziramu, nziraamu. Singa teyalina ssente wano wandizzeewo. Kiri kuli kisiniikiriza ebinnyo mbu maama Jemba, Jemba taliiwo. Oli musiru? Ha? Maama oyagadde kuyomba buyombi. Nze nga nyomba naawe. Naye sigenda kuwaanisiganya naye ebigambo mutabani okukomawo wano eno okuŋŋamba nga we navumye maama we. Kankuleke olinde mutabani wo oba sekyo olina ennamba ye mukubire essimu omugambe ndi wakaawo. Bwe kiba kikuzibuwalidde nsobola omukubira ekkubo eryakuleese ewange olira olimanyi era oluggi lukyali luggule. Oli wa ddembe okugenda nja mukubira mugambe maama wo yayitiddeko wano eno ajja akulabe. Kuba nze siri ready kuyomba n'abakazi bakulu. Ate bambi kirungi kyonna kiyomba kikanula amaaso. Mukwano kati ky'okoze kisinga n'okunvuma. Ekyo ky'okoze kisinga n'okuyomba nange. Kubanga bw'ojja n'ondaba nga ntudde mu ntebe wano eno ndi mugenyi mukulu nnyo sibeera wano nze sibeera nammwe. N'osigala ng'oli ku ssimu osinika ebinnyo ne banno b'oyogera nabo be mbadde simanyi. Ate olinga ekiwala ekitegeera. Nze nkulaba ng'ekiwala ekirungi naye bambi obulungi bwakufa bwerere. Amagezi temuli, omutwe mukalu. Maama, otulabyeko nnyo ndowooza. Wangi maama. Ani gguuse yenna ali bukunya bute busa bwennyini. Bannange kino kiki omwana kye yaleeta mu nnyumba? Agenda kisobola kino? Kyonna kiringa ekikulekule kye kiri obwerere kye kitalina mpisa kye kimokola amaaso amimwa zijjudde amasa. Mirembe. Mwana wange mpulira bubi era mpulira ennaku. Kimanyi gwe mulundi gwo ogusoose. Sandikwagaliza kibbo ekyo naye embeera nga bw'obimanyi abasawo baagaanye okuddamu kukakaalukana. Sandyagadde weetikka ekibbo ekyo kuba nkimanyi basumbuwa. Oli muwala mulungi, olabika bulungi. Abavubuka eyo bajja kukusumbuwa, bajja kutawaanya, bakuyita jangu otuguze amenvu, bakugamba birala. Naye tovanga ku mulamwa. Maama ky'omanyi ngenda kukola era nga w'oŋŋambye ngenda kukola, ngenda kuba mwegendereza ssente nja zikola kuba nange embeera gye tulimu ngimanyi. Gwe beera mugumu kubanga kati nze nkyalinamu kumanya so nga bagambye wummula kuba nange njagala kukola ng'oli mulamu. Okukola kwo andikoze naye olaba basumbuwa nze omukadde ku myaka gyange babadde bansumbuwa. Nandibadde ngenda mu maaso nga nkola nga bulijjo nga tubeerawo nga neetikka ekibbo ekyo ne tufuna ekyokulya naye oh. Maama guma tofaayo ogenda kunnenyumirizaamu naye kuba gwe ky'omanyi gwe manyi gange kimu kibadde okola mbadde nkiraba oli kyakulabirako kirungi gyendi era nkusuubiza ngenda genda nkole ki kyenteekeddwa okukola nkomewo nja kuba mwegendereza. Oli mwana wange omulungi, mirembe nkukuziza n'empisa, oli muwala mulungi. Obadde ku ssomero sandiyagadde odde ku kibbo ekyo ate ddakiika bbiri okomewo nga si birungi kuba kijja kummenya omutima, nja kuwulira bubi. Kitegeera maama naye nga bwe nkugambye neesiga nze muwala wo bwe wakuza n'empisa zonna ze wampisa sigenda kuyiwa n'omulundi n'ogumu. Ndebera mwana mulungi, tovanga ku mulamwa kuba ebirungi byo biri mu maaso. Ebirungi biri mu maaso, tulina okubeerawo, tulina okufuna ekyokulya. Ate nga kati gwaliwo sirina mulala gwe nsobola okutuma. Olabika bulungi ge mazima, oli muwala mulungi, obadde mu misomo tolina ky'omanyi, naye ng'olwo kino ekibbo kye kikuweeredde. Kino ekibbo kye tulyako ge maanyi gaffe, kitegeeza bw'onadda mu birala tuba tetuliiwo. Maama, nesigebera mu bumu nga wankusiza nkugende, sigenda kukuswaza n'omundi n'ogumu. Ngenda kukola paka nange nessuubi luli bwolwo, nange njagala nkulabeko ng'otudde wali nga naffe tunyumirwa obulamu, buli ky'oyagala nga kijja. Mazima. Nze manyi Katonda aliyo teyerabira, luli bwolwo ajja tujjukira. Genda okole. Kale maama, naawe weerabirire. Kale. Hello, I'm home. Hey, ma. Waki? Bannange. Leero kiki? Kulikayo. Nvuddeyo. Ate kikyo waki? Ompadde bwi surprise, tonkubidde nako nti ojja kiki? Bannange. Nange kanzize naye kanzije mbalabeko naye maama buli lw'oyagala okujja eno. Eh, N'olowooza ku madaala gammwe. Owala mpa amadaala n'essukaali nattuka. Wangi. Hey! Owala mpa amadala paka kuwulira bubi. Kuwulira bubi. Ng'engombo yammwe bwegamba ennaku zino. Tuli eno waggulu twewanika. Naye nsanyusa okulaba. N'abalaba ensanyuka. Era dde maama. Era dde. Kulikayo. Osiibye otya? Ah, tonkwata mu ngalo ndeka. Kiki maama ati? Engalo ozitya? Gyebale. Kale munaye naawe gyebaleko. Ng'otudde wano wekka muwala wo waali. Ani? Ono Shubi. Shubi bye biki? Ate ge mannya ga mukyala wange. Kino ekintu kye nsanze wano? Ekintu? Mwana wange wakinkola. Ate kintu kitya maama? Temukwataganye bulungi. Nze nga nkwatagana n'ogw'omukebe gwo. Hey! Mwana wange watukuba omuggo. Mu bakazi bonna walaba kutuleetera oyo? Eh? Abakazi abajjudde ekibuga kino kyo lwaki tewaŋŋamba ne nkwatagana ku bawala ba mukadde zansanze? Abaana nga balungi, abaana bambala bulungi, abaana batukula, abaana basoma, abaana bayimiridde, n'olyoka onkubako kino ekintu eki tekyambala. Maama wali oyagala mpase ku bawala bazansanze. Abaana balina kabi kyabwe. Gw'atamanya ku kyalo Mabuyiga atambula ku famire eyo. Nti ne bakola bati. Nti obulungi bwe baliko basezi. Tewabimanya. Bigambo by'abantu, bigambo by'abantu ffe nga tebaali bakusezeeko. Myaka gye tumaze wali obalabeko waawo nga basera. Sibalabangako. Kati gwe oyinza togaa nti bituufu. Kakati ate maama ogubadde kiki?